nkwaniriza muganda wange gyosinzira okubanga otulaba oli otya sseruganda naawe naŋŋanda yonna gye muli mu bitundu ebyenjawulo abatulaba abatwoleka amaaso gammwe n'okutuwuliriza oli ku Big Brother Uganda wamu n'omukutu gwaffe Flex Media Official gwe tubeerangako mpola mpola ng'ekintu kitambuza tuyisawo nno okubayisizaamukko ebifa mu Uganda yattu okwetoloola mu busonde obw'enjawulo kitegeeza nti okwetoloola mu departments ez'enjawulo that is tulinamu politics tulinamu social life tulinamu ebintu ebyenjawulo okukosa economics ekonomi naye erina engeri gyenyigenzeemu ennaku zino naye nga muli mutya abaisiraamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu era mbeera nze n'omugenyi wange ate nga munnange patana wange ne tugayagayamu mu bintu nze nno kati natuuka nnyo muntu musoyisoyi wa bibuuzo okusinga okubeera ababiddamu kubanga nabye byenagamba waliwo abadde bambuuza te kati ebyobufuzi wakoze otya nega okusoma kwe kusinga ebyobufuzi tusobola obisanga esaawa yonna naye waliwo gye tulaga awo enalabye nga kitegeeza newo n'oba olina degree oyinza okuba nga paalamenti ekwetaagisa okuba nga ate oyina nga ssatu bwetuba kati ffe kati neŋŋamba leka mpozinga emunsooka emmaliriza ebitabo ebisigale tujja biraba sula nsaba obuze ku bannayuganda kale mwebale nnyo okutulaba wonna we musinzidde okuba nga ate mutulaba tubabuuzaako nnyo mu ngeri ey'enjawulo amanya yinze sula flexible mukulu nga bwakugambye emikutu giri ebiri Flex Media Official kw'ossa ne Big Brother Uganda tuli wano mu Uganda mu Buganda okuweereza abalwadde tubasaasiddeko nnyo tusaba Katonda w'ekisa abasuuse abafunye ebirungi bannaffe mu yogeyoge ku birungi ebyo mwatuuseeko abalemeddwa obufumbo abeesiba ku bantu nga tebabaagala nammwe leero tugenda kuboogerako olunaku olwaleero so bingi nnyo tugenda okwogerako olunaku olwaleero Nyamutoolo yayita bbaawe Love Nigga niŋŋamba ebino bitwabiraba n'ensonga endala nyijjo nga wona ozireeta actually njagala tutandikire ddala ku Kyanyamutoolo 100 days in office nga ennaku 10 sofa ze yakaselebratinga ng'ali mu ofiisi ey'okubeera minisita so si MP w'abavubuka okubeera minisita w'ebyobugagga ebyomuttaka Nyamutoolo alina byeyavaayo n'ayogerayogera mu ebyo ani noffe abamawulire oluusi tukootingamuko ebintu ebibi ennyo oba ebirungi ennyo tetwajjamu Love Nigga ketwali tutasuubira nti honorable minisita akantu ako yakakwata kumbe wali emabega omukyala we yayimba Love Nigga kumbe naye yali apiikinga mwekye mutamanyi mwe mulowooza Nyamutoolo atandise kwagala Kenzo leero myaka egyo 5 n'okusoba kati nga baagala ali no kankubuulire abo ababiri leema Lema okimanyi agenda okwagala amuza ng'ali wa Kenzo ne Kenzo agenda okwagala Nyamutoolo ng'ali wa Lema ate tubisi bitabula Lema agenda okufuna Dokita Amuza ng'ali mu maka geseguku aga Eddie Kenzo Eddie Kenzo agenda okufuna Nyamutoolo ng'akyali ne Lema seguku so bonna bonna bakolanga okubaliga mu nnyumba ng'ekibawula mulyango okitegeera ono afuluma n'agende wa Nyamutoolo nuno afuluma n'agende wa Amuza omwana wabanga ki omwana tumuleke naye nga gwe kyoba omanya tebeefunye leero oba jjo oyo Nyamutoolo yali muwagizi wa Eddie Kenzo bano nga olaba bano batiimu Eddie Kenzo owaddala nga be bayambala n'amatisati ga Big Talent simanyi biki ate obubaka bwa paalamenti abwefuna ati anti kati like okubeera minisita mundi okubeera omubaka bamulonda oyo omukyala like wetugenda kweri kaliya ye like azze ebintu byabikola mu mpola mpola yaliko deputy guild president wa Makerere University 2015-2016 so mukyala azze n'abeerako awo mugundi abadde abeera mu gavumenti naye nga tali nnyo official okitegeera naye nga mwali okitegeera so okumulonda okubeera youth representative mu paalamenti era bamulonda kubanga bamu ku bakyala betutunuulira abato mu paalamenti y'11 so n'okumulonda okubeera state minister for energy and minerals development era of course kyatributinga ku kiri kye yali afuuse oba kye yali ali wano mu kufuuka minisita already edidisa yali amuyina awo banga beera badda nga infact webeerabira nga Nyamutoolo yakamaliza ku university weyabeera deputy guild president 2015-2016 awo webatandikira awo okweyagala awo laavu yamaanyi ennyo
era lema yakimanyako Edi aina. Ndi aina omukazi kubanga Edi Kenzo yamutegera nti yoyo. Yamutegera linnya nenga baamugamba. Mmanyi kati abakyala nga Lema, of course nabo balina intelligence zaabwe. Yeah. Nizaamanyi kuba baludde mu music industry eno. Baamutegeezaako. Okitegeera. Era Edi Kenzo agenda okuddu kubanga Edi Kenzo yamala emyaka ebiri emyaka ebiri n'emyezi esatu. Nga tali mu. Nga adduse mu nnyumba yesseguku. Nga agirekeddemu Lema. Nga Lema asulamu yekka. Tika tuzali asula muyeka hamuzalia na yala bikalinga hata muzali yali asula wa amza yaina maka uwagali ludda wa kubadde chi amza yaina alewa amza amza ya we don't know ku don't know munange amza yaleta kwa yali bali ba ilema yali wasiza amuza goma nyotia ulimulalu oli omusajja mu ata omusajja kwani ze kubuli nja kuwa isole ya amuza manya amuza okumbana ebali bumutawanya bwali bumutawanya chokulaba Olio mukazi gwe yasoko okuwasa bayawukana bubi nnyo gwe bayita Betty. Era bayabaka yawukana awo nafuna awo omusiraamu omulala n'amuzaalamu oba yamuzaala mu balongo ng'amuza bamulemye. Amuza Salongo. Asibali babeeyi. Ye omukazi yamulema. Ne bamumutwalako alyoka afuna Lema. So. Nengera mwali mbiri 15 mbiri 16. Nyote era Lema tagenda bela wamuze naye ngagwa. Aliyo kugumanya otya oba aliyo kubugumi. Gomanya kitamu twagala kumanya ekikulu jali. Ejali yankati. Abantu bangi basobola okubeera awo nenga bayina embeera gye bayitamu. Okitegeera? Erimu abataliyo mu gitegeera. Gomanya kyatuka ku Chosen Beck. Ne watu bwe tubalaba nga bakola content ku TikTok. Omanya ekiriyo? Driver ya mutwala. Ne kya driver kirala. Ndira kuba yesagala kugendayo. Bwe bana abantu bwe tulaba. Ne tubeegomba. Obulamu ate butambula mu ngeri ndala nnyo. Bwe tudda ku story ya Lema ne Nyamutoro ne Edi Kenzo. Abo bonna bonna 100 days Lema aninda ko Lema yafuna amuza ngali wa Kenzo munyumba seguku Lema na makulu Kenzo yafuna Nyamutoro ngacheba kane Lema ngabacha ali bonna ogamele Kenzo yafuna yatandika okwagala Nyamutoro ngachali ne Lema Kwi omuzadde eyitaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ati ayite ne first grade katukwandulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula ery'abayizi abaviire ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo kuyita ne first grade tutunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nassale paka ku kibiina eky'omusanvu day ne boarding ngati n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7773359 nei noti 7573 noti mukaga 26 kinda mukaga Shehan Standard Primary School we invest in education ngo bufumbo bukyatambula Lema okufuna Dr. Hamza Lema okufuna Dr. Hamza sebunya yali achaine kedi kata ulabiro obwenzi obwenzi sibwangu naye Lema tiyandi yenze ne Edi Kenzo tiyandi yenze nze chabalete anti bona batu kechisera nga tebakwataganye mwe bibi ebintu by'omukwano byakwatagana era tukimanyi Lema yali asinga okwagala Kenzo like yagezaako nnyo obulamu bwe bwonna okukyusa Edi Kenzo Kenzo tayagala Edi Kenzo tayagala Edi Kenzo tayagala Edi Kenzo tayagala ebyo ebyo biri nnamu osobola okwagala omuntu naye nga yita kwagala n'okola buli kimu ekisoboka naye nga yita kuliiko kati Lema yakola buli kimu wakola zi surprise birthday wakola zi baby biki Edi Kenzo bamuletanga musibe nenga tayina kamwenyu mwenyu nawo nyo namuzala muno omwana nenga Edi Kenzo tanaba kupikinga yo mwana amwagala yo mwana amwagala nnyo ne yo mukazi te yamwagala yo mukazi atacho chi anyway bibayo bwo sibeerawo kibeerawo sibuli mtu gono oyagala nti anakwagala so Lema yagala nnyo Kenzo natamwagala chobola ba love ya Edi Kenzo yo nayo nabantu bali bagamba Edi Kenzo semiye ko zota wasaba love niga abalaze nti nzina ino omukwano
nali njagala nyo na yo mutu nali njagala yeta naba kutuuka oni baba twandi government minister yagalwa lwa kubayi na sente bakinene kenza ina sente zina kugamba kubanga olabo lugudo lwa salama road yolo kidi kenza ina ko police oba mukaga aina ke nyumba tatu aina masho ni jazimbe munyonyo inatero kugwa edi kenzo ai amakage buziga so edi kenza ina sente zikubisa meza nya mutole minundi mwenda kati echa targeting sente echo chiliyo chisazemu amwagala bwagazi ali mulavu eri ali mulavu yana madala banenga babana benna bananga ba West Nile abo hey ngaya kwatide ku musajja mama yaye yaye era sobola kusiga za kenzo yaita sobola babana bazibu nyo basilent bana bakole ebintu byabwe mu kukutu mubavuma tebalina kabina mubavuma baddugavu mubavuma bamuserebende naye mukwano wenga yakwatidde ku musajja sula tuddeko tukatini nnyo ennaku ekikumi onalebo nyamutoro nga katubesi ya soso okukikola nga tubesi omanyi social media eno tulina okutambula nayo ekizibu ekiri kuba minisita ba Museveni waliwo ekintu kye nalabye actually nga twogera ku cabinet waliwo ekintu kye nalabye ku nyamutoro ndoza ye minisita asoso okubanga abantu nga taliiko wa NUPU nga taliiko wa NRM taliiko wanzikiriza wa byabufuzi nga amwagala bamwagaza nugu kulumya leema tebamwagala bituufu tebamwagala bituufu atekewali the best of Nyamutoro awo abanajja bano batijja butizi jasi bali awo babula omanyi leema ne Kenzo balina obuwagizi bungi nnyo fani besi yali y'amaanyi katika saba ekyawa bafanzi ni batandika ni babe ni batandika okubeera awo nga tebalina byakkola babulijwa ni abata ayaya kugambere kedi Kenzo ne biwandifunya akawala nga kali yo katunanga abantu bedda bantu bandika agadde kubanga bagala kulumya leema lwaki yakyawa Kenzo lwaki yakyawa Kenzo ate nga bambi Kenzo yakyawa ninga omanyi nti bino ebintu jukira bino ebintu byokwekyawa oyino kifunamu obacho kino kufunamu kale okwekya wakwalema ne edikenzo yasinga okufunamu okitegeera edikenzo yafulumya ennyimba nga mukaaga awonaafunamu nakaba amaziga nakola edikenzo yafunamu tokabiri teyali yamaanyi nnyo kumbi myezi nga munaana n'omwaka gwagwa nga tuli ku edikenzo okitegeera kale ate leema yafiirwamuku kubanga leema yasirika ye yasalona agamba kansirike sijja kupostinga sijja kuyakitinga ku buli kintu n'afiirwa kali bafanzi bali abandi baddawo mu kulwana kuyomba bagenda wa Edi Kenzo kubanga Edi Kenzo yali active bade balinda chimu Kenzo kati aha kali Edi Kenzo yali bafanzi abali abaleba bano banjagala bano mu industry eno tuna mu abantu abagala kapo ngabo ba supporting ziba kapo kasaba uli anti mwe mweyagala ngabajja okitegeera we bali banji kati lema ne Edi Kenzo we bali yakukana abantu abo basigala nga bali lidanda anti bali awo ensonga gye nti Edi Kenzo yafunye Nyamutoro bamwagazza n'ebirumya naye nga balumya Kenzo balumya leema lwaki wasirika tewatuwalamu magezi nga tugenda ne tukomentinga ne tuvuma lwaki tewavumanga twogere ku speech gye yabadde ayogera okuleeta ekintu kya lavuniga yabadde ategeeza ati badde bamubuuza manyi Nyamutoro buli wabeera ku live ezo kati akagikola emirundi ebiri yasooka n'agikola ngoba yali oba yasooka yali ki yali just kwongera kusikiriza bavubuka kuyita ba mu you know mu state gundi mu energy sector n'ebirala yali yasooka ngaguddewo TikTok account kati neyo kubiri yasooka yali aweza emyezi esatu yali aweza ennaku omwezi gumu mu office eno yabadde aweza ennaku kikumi okitegeera so yamanya eri gyazikola mu gundi ze naye zimuyamba kubanga ye minisita asinga ne gundi olwo mukyala yali owerubaga yani minisita wa tekinologi asawosokola bosa sebugwaga ali mu bantu kubanga ye minisita wa tekinologi naye ebitabirowooza nako asinga ne bano ba Evelyn Anite okitegeera asinga neno omwogezi wa gavumenti ya nono Ofwono Opondo asinga nono wa mawulire kulisi bali omunsi okitegeera mubalinda kwogera eri bwogeza eri ku media center okitegeera naye yajja ku muntu wa wansi agezesa tekinologi ekola etya TikTok wansi omulimi abulunza amufuna kati Nyamutoro oyo omulaba singa ebintu binaagenda bulungi
ayinza obutava mu government yenu, bayinza obutamujako, bayinza obutamusuula. Nze nakugamba nyamutolo oyo omulaba mu myaka 10 ejijja yagenda okubeera singa Museveni anaayagala government ya NRM ebifo bisatu ngaakyabyagalamu kubeera mu bakyala. Singa government ya NRM enaayagala okubanga ekifo kya prime minister ekyakyagalamu mukyala mu myaka 10 ejijja nyamutolo agenda kubeera kubanga nyamutolo vice president oba vice president oba speaker wa parliament asobola okubeera ebyo ebifo bisatu nyamutolo ali targeted kwebyo ebifo bisatu kyobula atandise mpola mpola eno okuzimba oyo omukyala alina kye bayita public speaking nga yatandise okwogera teyetaaga kuwandika wantu wonna ayogera buli ki ayogera bulungi atayogera oluzungu oluli okitegeera kati singa gavumenti ya NRM eneeyagala ebi omanyi gavumenti zikola policy ena kyonoga kati twagala abakyala okutakolinga ku bakyala ekifo kya prime minister kibeeremu bakyala ebona nabbanja yakirimu ekifo kya vice president Jessica Lupo yakirimu kati singa banaayagala okubikuumira mu bakyala nyamutola ajja ate nga akyali muto ekifo kyobwa speaker nyamutola ajja sinza obutambalira leero oba nkya naye mu myaka 10-15 ejijja mu parliament ye 13 nyamutola ajja government ye NRM nebe kyalimu simanyi simanyi tukwaniriza kumugisha nandi tours and travel oyagala kusoma kulambulako oba kutambula na mwagalwawo tukukolera ku students visa musinga Canada America German Netherlands nendala nyingi ategwe visa yalema mugisha nandi tours and travel chicho kudamucho tulinobo manyirivu mubyo kukola ku visa nosobola kutambula tukuwana amagezi gawandi agadde okukolera ebulaya mugisha nandi tours and travel ekuyambo kulungamya funo obutuze tulambuza sakono kufuni nebife byomulembe awokusula nokuchakalira mu Uganda tusange ku Kalungu building okulirana City Square Kampala Road level 4 room 1 okumanya bisingawo tukubireko Uliobuomi munne Uganda kankwanjuliri pizza origene banunga biba kafuru abakozi ba pizza eri kuchaddala anti mwatu chechituisa pizza origene funa pizza eri mwebirungu byotajja kusanga walala oina birthday party baby shower graduation party wedding meetings oboyagala kusanyusa ba family yo weyunire pizza origene tusangiwa ku Jinja Road Port 10 opposite Nema House mwana wetu tukolane delivery Temu kasira katonu dala. Yitira hukati oba tukubireko. Tuliku noti musavu noti munana. Nsambu mumuenda. Jinana munana atano munya. Ne noti musavu musavu nya. Nkaga mukaga. Chinde musatu nsambu mumuenda. Pizza origini. Tulia chadala. Dala.